Bakitaffe mu Katonda mu ddiini nabo batabuse beegasse ku ddoboozi lya bannayuganda era ebigambo babyogeredde ddala. Mukwano gwange kino kyabagamba kye twatandika tekigenda kuleka naddala oyo yenna ayagala Uganda oyo yenna ayinamu omutima gw'eggwanga lyattu Uganda. Kyagulanyi Ssentamu Robert Babwani His Excellence ne bakadde baffe mu ddiini batandise okulaba obubi obutemu obutugombuzi bwa mukulu Yoseite Bukabulwa era ebigambo kati babyogera misana ng'ensi yonna eraba. Baganda baffe mikwano gyaffe tubategeeza nti kino ekyokuwamba bannayuganda tekirina bwe kigenda kuleka ng'asirise kubanga tuwali muntu yenna asanyukira muntu akola bikolobero, tuwali muntu yenna ayinza kusanyukira nkola za Mwami Museveni ez'okubanga akwata bannayuganda n'abawamba era nga kati ne bannaddiini bakitaffe mu Katonda mu madiini ebigambo batandise okubanga babyogera era tugambe nti weewaawo kubanga munnange tubaali tetusuubira nti bakitaffe mu Katonda no basobola okugatta eddoboozi lyabwe ku ly'abannayuganda. Bino bye tubagamba baganda bange tubategeeza nti embeera waliwo wagenda otutuuka nga Museveni takyalina muntu yenna amuwuliriza nga takyalina muntu yenna ayinza mwesembereza wabula ffe bannayuganda ffe bannansi nga naffe ate tekyasobola kumwesembereza. Uganda eno Museveni ajja giwuliramu akazito, Uganda eno Museveni ajja giwuliramu obuzibu. Bakitaffe mu Katonda mu ddiini no baagasse eddoboozi lyabwe ku ly'abannayuganda era ekyo kitulaga nti waliwo sayini ejja ey'obulaba nti nno yakwerwanako, sayini ejja ey'obuwanguzi, sayini ejja ey'okulaga bannayuganda nti kakati kino kye kituufu kye tulina okukola era tukwate wano ate nga tubasuubiza tebigenda kukoma, bigenda kusigala nga bitambula, bigenda kusigala nga bigenda mu maaso. Uganda yaffe erina okununulwa nga n'amaloboozi ge tuli mu kugatta okulaba nga tutaasa byonna ebyasoba oba nga tutereezaamu ku ebyo byonna ebibadde bitumenya omutima ebibadde bitukoze eki byonna tubasuubiza nti agali awamu ge galuma ennyama. Twetaaga ggwanga lyaffe, tetwagala kumanya, tetulina kye twagala kuwuliriza. Tuyanziza nnyo bakadde baffe mu ddiini nammwe abatadde eddoboozi lyammwe ku ly'abannayuganda okulaba bannange nga Uganda yaffe enunulwa, nga Uganda yaffe ebaako ekyenjawulo kyetuukako. Tusiimye nnyo bakadde baffe mu madiini, mwebale kugatta amaloboozi gammwe ku g'abannayuganda. Bangi bayaayaana, bangi baagala okulaba nga Uganda yaffe ekyuka, bangi bali eyo bayaayaana okulaba nga tutereeza byonna ebyasoba okulaba nga tujjako olumbe ekizibu ekyatujjira wano ekya Mwami Museveni. Tusiima nnyo olw'okuba nti nammwe mutaddewo omulanga gwammwe. Tusiimye nnyo bakadde baffe, tusiimidde ddala. Gira okunona nga weetegese. Amiina. Bw'ogenda n'ekyo olunaku luno kijja kukuyamba obulamu bw'okutambula Omukama ng'asiima. Kubeera bulindaala, kwekuuma, ebijja mu maaso bireme kukugwako nga tomanyi. Mu Lungereza ekigambo ekikozesebwa kiri vigilance. Vigilance, okubeera nga oli mwetegefu. Buli ekijja ne kikusanga nga weetegese n'olemwa okugwa mu nsobi oba okusigalira emabega. Vigilance. Mu Vvanjiri tuwulidde bulungi Mukama waffe ng'afundikira nti awo nno mubeere beetegefu, mubeere bulindaala. Omukama bw'alijja abasange nga mwetegese. Katonda ye yatutonda teyatwebuuzaako, si kyekyo bannange. Katonda oyo ng'anaatonana era takola ki? Tatwebuuzaako. Ye yasalawo nti nkutonze ne weesanga ng'ozze mu nsi eno, n'asalawo n'agamba nti kati nkukimye. Wayagalidde. Abamu abakima bakyali mu mbuto z'abakadde baabwe, tebalabana ku nsi eno. Abamu abayita baana bato, myaka egito, omuzadde wawulira essanyu ng'abuusabuusa omwana bw'ati. Abamu abayita bavubuka, ofunye ku kirevu, tandise okutambula ng'osiba balance, oyambala ne sleeveless, ng'owulira ensi ogikwata mikono gyo bw'oti n'owulira ng'ogisobola. Nagamba jja tugende. Abalala abayita bakuze, bakozeho ku ssente, balina amayumba, alina kamotoka, alina bizinesi etambula. Nagamba nti ebya bizinesi n'ebya ssente n'ebyennyumba n'ebyettaka ogira obireka, jja tugende.
abalala balindako ne bawaza ku myaka 7, 8, abamu 9, abamu 9. N'abagamba kale kati kekadde naawe jangu tugende. Naye bw'aba akunona takwebuuzaako. Omusawo ne bagamba nti nja kufuba. Ekigambo kye kisemba kibeera nti bannange munaatusonyiwa twagezezzaako nga bwe tusobola naye Omukama yasazeewo. Amiina. Omukama oyo atatubuulira kadde kakututonderamu nakakutunona atugamba nti kaseera tubeere bulindaala nga twetegese. Okubeera obulindaala kwe kulengera mu maaso, bwe bulabufu n'otunulako ewala n'ogamba ekintu kyonna singa kingwako ngenda kubeera ntya mu bulamu bw'obw'omwoyo n'obw'omubiri, n'otunula ewala. Batuwadde abaana 10, bonna benkana, bonna balina mugole. 5 baali bagezi nga balabufu, 5 nga babuyabuya. Bonna baatwala omuzigo ne tawaaza ezaaka. Omugole bwe yalwawo okujja bonna beebaka. Ffenna tuyita mu mbeera y'emu nga tulinda Katonda atunone. Ensi gye tuliko y'emu, ebitusoomooza bye bimu, ebizibu bye tusanga bye bimu, ebisanga abazungu, ebisanga abaddugavu, ebisanga abafirika, ebisanga baki bye bimu. Ffenna Omukama tonatubeera ku nsi eno era ffenna atuyita. Naye waliwo enjawulo eri ababeera mu nsi eno nga batunulako nti nga mmaze okufa ndagawa, ne beeteekateeka bulungi. Ne wabaawo ebintu bye balina okwewala n'ebirala bye bafubako okukola. Batugambye mu ssomo erisoose nti ng'oyagala amagezi olina okukwata ebiragiro bya Katonda. Ng'oyagala okulengerako mu maaso gy'olaga, ebiragiro by'Omukama olina okubikwata, ng'akunonye osobola omusisinkana ng'osaanidde. Omugole bwe yalwawo okujja, ettawaaza z'abaana ezaalimu omuzigo ne guggwamu mpola mpola. Bagenda obagamba tebana omugole atuuse, balongeezaabwe ezikalidde nti bane mutuwe ku muzigo. Tyanaffe tugujja tumala. Eriyo ebintu by'olina okwekolera gwe ng'Omukristu. Yadde ng'oli mufumbo, omwami alina batalina kukolera gwe omukyala. Tajja kusomera, tajja kwagalira Katonda, tajja kwagalira muntu munno, tajja kusomera sapule, tajja kubeerera wa kisa eri abanno b'obeera nabo. Gw'olina okukituukiriza. Tojja kweyazika kisa kya munno ti munnange engeri gye waliwo ekisa kale Omukama katunuliremu nze pe. Gwe wasomanga nnyo sapule, wasomanga nnyo essaala, wagendako mu kyaki, wawanga ebirabo, wakolanye, oyambanga bakatayamba, ebikolwa byo Omukama atunulire ebyo ayambe nze antwale mu ggulu. Nedda. Mukyala wasomanga Sande, wakolanga bwoti, njuku nnyo n'osoma sapule, bannange walinga wakisa, wayamba abamunnamwandu, wayamba abamulekwa. Kati nze omwami wo munna olw'okuba nafumbirwa n'enkuwaza empeta, Omukama ajja kusinziira ku byowakola ate ayambe nze. Weerimbye. Eriyo ebimu by'olina okutuukiriza. Bano babagamba munne guno gwaffe, omuzigo gwaffe. Mugende mwegulire ogwammwe, gwe tuyinza obutatumala. Katonda byatusaako okutuukiriza mu bulamu bwaffe ng'ababatize, ng'Abakristu, ng'abantu ku nsi eno. Amagezi ga Katonda ge tuwidde mu ssomo erisooka ge gaayamba abaana bano. Tugenda naye tomanya, tutunuleko mu maaso. Singa omuzigo guggwawo gw'oli mu ttaala yaffe tunaakozesa ki? Ne batwala extra oil mu macupa gaabwe. Gwe ki kyolina ekikuyamba okweyongerayo mu maaso? Ogase nga nsanga ebizibu ninayo ekinyamba okunywera mu ddiini. Senga nsanga ebizibu, senga nsanga okusoomoozebwa naye ebinyweza mu kusoma kwange, mu kwagala Katonda, mu kukola Katonda by'ayagala. Oli mufumbo, kiki ekinyweza obufumbo bw'okweyongerayo olunaku olw'enkya n'omwaka ogujja n'oli oluddako? Oli muvubuka, kiki ekinaakuyamba okukola ng'omuvubuka ow'amaanyi alina eddiini, alina okukkiriza, amanyi Katonda, ng'osanze okusoomoozebwa? Oli mwana muwala, kiki olina ekinaakuyamba okwaŋŋanga ensi eno omuli abalenzi abagenda okukusoomooza, abavubuka abalina ku ssente,
abaneke bakozeewo naye tebaagala mpeta. Ki nakuyamba okunywerera mu nsi eno ng'oli muvubuka musajja okuze naye ng'omuwala gw'olina gamaze njagala kuzaalira mwana naye empeta tagirowoozaako? Ki nakunyweza mu ddiini yo kyekusaba? Olinayo okwegayirira kw'olina okw'amaanyi? Osomayo ku sapule? Weekwasa ku Yosefu omutuukirivu? Weekwasa ku nnyaffe Bikira Maaliya? Onayo esaala z'osoma ez'enjawulo? Ojjako mu kereziya wano ogamba Mukama nzize ŋŋanze sande yawedde naye nze ŋŋanze onnyambe. Ebizibu obikwasa Katonda? Olina extra oil akuyamba okweyongerayo ng'osanze ebizibu. Omukama ng'akuwadde olunaku olulala, akuwadde omwaka omulala, akuwadde, olina by'otegese mu bulamu bwo. Omukama kyatusaba okubeera n'amagezi. Amagezi ge twogerako mu ssomo erisoose agali mu kitabo ekitukuvu si ge gano ag'ensi. Amagezi g'ensi ga bitabo, era abaana tubasindika mu masomero mugende musome. N'omukuba n'emboko lwaki tawayise? Lwaki wagudde ebigezo? Oyagala afune amagezi. Aga magezi ga nsi. Abantu bangi nnyo abayize bakakensa abagunjufu mu bintu by'ensi eno, ba lawyers, ba doctors, bafunye amabaluwa aga buli kika, balina masters mu bitabo byonna ebisoboka, naye be babbi, be banyazi, be balimba, be bakumpanya, be batta, be basamira, be baloga, be bakijjanya bannaabwe. Omuzadde asomesa omwana n'amutuusa mu senior, n'amutwala ku university, n'amutwala n'afuna omulimu, najja n'amubba ettaka. Naye nga mugezi, omutwe gwokya, alina digiri naye ate yemubbiwa ettaka, alina digiri naye ye mulogo, alina digiri naye ate asamira. Amagezi ga Katonda si geego ag'ebitabo. Abatuukirivu bonna bojja okusomako mu bulamu bwabwe tebaagenda mu klaasi kusoma 1+1=2. Baayagala Katonda, obulamu bwabwe ne babuggulawo. Omukama n'abawa omwoyo omutuukirivu, mwoyo omutuukirivu n'abawa bitone, ng'ekimu ku bitone ebyo kye kitone eky'amagezi. Amagezi agava eri Katonda. Batugambye mu ssomo erisooka nti amagezi gava eri Katonda. Gatunoonya, si ffe tuganoonya. Ag'ensi ffe tuganoonya. N'ogenda mu ssomero lunaku n'onoonya amagezi, n'onoonya amagezi. Omwana omuto amusoma anoonya amagezi. Naye gano ge twogerako mu kitabo ekitukuvu Katonda yagawa. Batugambye nti gabeera ku mulyango nga gakulinze, era agaagala akwata amateeka ga Katonda. Buli atakwata amateeka ga Katonda tayagala magezi ga Katonda, ayagala magezi g'ensi. Amagezi g'ensi gakuyiriza engeri gy'okumpanyaamu n'ofunamu ssente, engeri gy'okumpanyaamu n'okola buli kibi kyonna, engeri gy'olimbamu, engeri gy'olyamu enguzi, engeri gy'otulugunya banno. Ago ge magezi ag'ensi, era gwoganoonya. Muyisaawo ntya? Ayinza okuntegeera wano mubaza ntya? Bandabye feesi kangisibeko akatambaala, bateekamu kamera kambekeko ekigoyi. Ago n'amagezi ga nsi, gwonoonya amagezi osobole okwonoona. Naye amagezi ga Katonda gaba katulindiridde gatuwonye ekibi. Katonda yagagaba, era yatuyamba okweyisa obulungi, ne tutegeera Katonda kyayagala, ne tumwagala n'obulamu bwaffe bwonna, ne twagala ne bantu bannaffe. Amagezi ago ng'ogafunye otandika okweyisa obulungi, obeera n'empisa, otandika okwegayirira, otandika okulumirwa banno, otandika okuyamba, otandika okubeera ow'ekisa, weefuga. Ebirowoozo by'obifuga, omubiri gwe ogufuga, amadde go gafuga, okwagala kw'okufuga, ng'ogoberera amateeka ga Katonda, kubanga amagezi ga Katonda ge gakulambika. Essomo eryokubiri, bannaffe ab'e Tesalonika baalina ebintu bibiri byabatawaanya bye tuwulidde wano. Ekisooka, baagamba nti Yesu anaatera okudda. Bye baali bayigiriza mu kaseera ako ti Yesu akomawo. Yatugamba akomawo tutwale ffenna mu ggulu. Kane bagamba ye naye kakati oba akomawo, ekinsimbisa emmwanyi kiki? Ekinsimbisa kasooli n'ebijanjalo kiki? Lwaki nsimba abalugu alwawo okukula? N'okukola kankuleke, Yesu akomawo agenda kuntwala, sira lwaki nkola n'emmenyeka. Ne bagamba nti tetuddamu kukola.
nga bagamba Omukama ajja nkya, lwaki mbonaabona? Ekyokubiri ne bagamba nti Omukama oyo bajja nkya agenda kutwala ffe abaliwo abalamu. Kakati bannaffe abaafa banaaviiramu awo nekibatawaanya obwongo nga bali ku magezi gano ag'ensi nti bw'ofa ebyo nga biwedde. Yesu yagamba akomawo nkya, n'olwekyo enkya lwajja ne beerabira amagezi ga Katonda nti olunaku olumu mu maaso g'Omukama myaka 100, emyaka 100 lunaku lumu. Ago ge magezi ga Katonda. Pawulo kyavudde abaddamu n'abagamba bannange muleme kubuzibwabuzibwa. Abo abaatusooka okufa tebajja kuzikirira. Omukama oyo yafa n'azuukira Mukama waffe Yesu Kristo, ffenna yatununula, ajja kujja ffenna atunone atutwale mu ggulu. Abo abaasooka okufa be bajja okusooka. Lwekyo temweraliikira nti bajja kgenda babulireeyo, naye Omukama ajja bajjayo ate naffe abalamu tukungunsibwe tugende mu bbanga tusisinkane Omukama tumulebe maaso ku maaso. N'agamba n'olwekyo buli omu agumye munne olw'enjigiriza eyo, lwaki twagijja ku Mukama waffe Yesu Kristo tinaffe tulizuukira abalamu n'abafu. Kyovala mu ssaala eyanzikiriza tugamba alidde ogwokubiri okulamula abalamu n'abaki n'abafu. Yesu akomawo n'abagumya, kyavudde atulabula nti naffe abaliwo tuleme kubeera mutima gamba nti gundi yatufaako, gundi yafa, bane gundi yafudde. Okufa oba ogenda mu bulamu ate obulala tube n'okukkiriza. Naye ogenda mu bulamu obuddako ebifo biri bisatu, either ogenda muli okutazikira, oba ogenda mu puligatolo okulindako kko, oba ogenda butereevu mu ggulu. Ekikutwala kyekyo ki? Ekikutwala mu bifo biki? Bikolwa byo, nteekateekayo, bulabufu bwo, magezi go, okulaba nti maaso ndaga wanga nfudde, ngenda kubeera ata nga nfudde. Eri ababeera ku nsi kuno ne balowooza ko bagenda okubeera emirembe gyonna. Oli n'atulugunya banne, n'akuŋŋaanya obugagga, n'atulugunya, n'alimba, n'atta, n'aloga, n'asamira, ng'alowooza nti obulamu bukoma awo ku nnyindo y'enkoko. Obulamu bwaffe obw'Omukristu bweyongerayo. Ku nsi tuli mu lugendo, tuddaire Katonda kitaffe yatutonda nga tatwebuzizzaako, era atunona nga tatwebuzizzaako, tugende tumusisinkane. Twesabire wenna we tubeera amagezi ga Katonda ago gatuluŋŋamye. Amagezi ga Katonda ago gatutegeeze Katonda ki kyali ne kyayagala. Amagezi ga Katonda gatuwe okulwanirira ekyo ekinaatusinkanya Katonda akadde konna waatunonera. Amagezi ga Katonda ago gatuyamba okweyisa obulungi nga tukyalina bantu bannaffe ku nsi. Ekirabo Katonda kyasooka okuwa ekisinkira ddala mu byonna bwe bulamu bwo. That's the first gift, bulamu bwo. You must guard it jealously. Ekyokubiri ya muntu munno. Biri ebi, obulamu bwo ne muntu munno. Omukama tumusaba atuwa amagezi bantu bannaffe tubategeere, tutegeere obwetaavu bwabwe. Tulabe abo abali mu nnaku tubayambe, abali mu bwetaavu, abalwadde, abatannaka kulya, abasula ku makubo, abakabiriddwa, abafiiriddwa, tubabeerere ekikubagizo. Olwo Omukama lajja ogamba nti weebale, bwe nali omuyala wampaako okulya, bwe nali mpita bwerere wanyambaza, bwe nali nfiiriddwa wankubagiza. Ge magezi ga Katonda ag'ensi gagamba nti tebinkwatako. Gwe waze nkolera, gwe wali oli ku ki? Ensi bwetyo, si gwe osoose, zange sina kyenkoze. Ne bw'obeera amagezi ga Katonda omanya nti bino n'Omukama yabimpadde, kanyambe abantu abalala. Saba Omukama atuyambe. Ensonga etuleese bagyogedde, saba Omukama atukwatireko bwe banaaba batuwadde amabaasa n'obubaka obulala bwonna, ofune omutima ogwo ogulumirwa nnyaffe Nnyenga eyatugunjulira abasoosolooti abatuyamba mu kutusomesa, kutuyigiriza, tuwa amasakalamentu ne mu kutulambika mu ekereziya. Ate tuyambeko nnyaffe oyo Nnyenga ng'akuze emyaka 10, abaana bano bakyaliyo, fe twasomerayo katusomesa, naye bano bakyaliyo, ate n'abalala tukyabeetaaga. Nga 11 Desemba tujja kujja wano tukole interview. Abaana be bazze mu mulamu tuwadde, era nabo bagende Nnyenga bataneko olugendo lwabwe lufuuka abasoosolooti. Tuyambeko kulaba nti nnyaffe Nnyenga addaabululwa
asobole okubeera ku mutindo ogunaayigiriza abasusulute ab'enkya. Mukama Katonda kitaffe tudduukirire kuba tuli banafu, mirundi gye tulemwa tukwatireko ng'otuwa amagezi aganda tulambika mu byonna. Omukama abeere nammwe. Mwaka bubiri bwa kutereka nakinyagala zikozi sekondeke Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine enjiri ye agenda maaso n'okuginyumiza abantu n'okubategeeza era ne bakadde baffe mu ddiini ebigambo batandise obyogera ddala nga tubadde tubyogera, tebakyetiitirira. Weewaawo tubadde tugamba bakadde baffe mu ddiini nga basirise, n'ennaku zino ebigambo babyogerera ddala baganda baffe, mikwano gyaffe. Tusiimye nnyo bakitaffe abatadde eddoboozi lyabwe ku lya bannayuganda okulaba nga batereeza byonna ebyasoba. Tujja kugenda mu maaso n'okwebaza buli kinoomu yenna atadde eddoboozi ku lya bannayuganda okulaba nga tutereeza buli kimu. Uganda yaffe eno erina okununulwa, Uganda yaffe eno erina okubeera ey'enjawulo era nga tubategeeza abakadde baffe nti agali awamu ge galuma ennyama. Uganda egenda kukyuka, Uganda egenda kuba ya njawulo. Tulina okununula eggwanga lyaffe era tulina okulaba nga twerwanako tutereeze ebyasoba. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine His Excellency nga tukulembedde tuwaye kigenda tuzza mabega era twesuubiza nti obuwanguzi tuli nabo ate era bugenda kutambula naffe ebbanga lyonna.